agange nze waswa Emmanuel ntambudde olugendo olukunukiza kilomita 10.5 nga ndi eno wansi mu district yali ya Bugiri ya district ya Iganga kati nefuka Bugwiri okusa ku information gyempa era nga tuli n'Obugwiri wansi omulenzi okubuuza wasu okimye ekyeno ye kusooka okubeera nja kwebaza omusawo Dr. Biv Organic Access Building situdde okunzija Kampala n'angamba Emma genda makuutu Bugwiri onoonyereze ku bulamu bw'omuvubuka gwemuyita Nabirye omukyala ate nga musajja omukulu oyo gwe twakyaza wiiki ewedde nga alina ebitundu by'ekyama bibiri atutuukidde mu maka ag'omukulu wangamba gwe Edward Edward wako yes, abajjukira wako ye mukulu yajja ne Nabirye yajja amuvuga bannayuganda bangamba tetukkiriza muvubuka obyayogera sooka otuukeyo tukakase obonfuna era ekindese ku gurawundi kuno kumanya famire ya muvubuka ono weva kulaba ku mukyala ayogerwako n'abaana sozani nga tukulindiridde tulabye ekigenda mu maaso wangambye ni famire y'omukulu ono kuno kweri kweri ogenda kuntwalawo ku makya era ndikitegeka nkutwalewo ku makya Nabirye mbonebone nnyo nene nsi kuba singa ng'oba naalikiriza nti oba kigenda kuyitamu naye leero luno nkakasanga kintuseeko okuŋŋamba ebigambo bine kuyambya Nabirye maama si Nabirye byogenda tetwagala gwe kuyamba Nabirye wabula twagala njagala kudda ku bigambo byengomu kubanga ebigambo byatugamba eri ensolo za byakuyimba okitegere kyobala twatambudde okuva Kampala ekituleese twagala abagenda okuyamba Nabirye baagala basooka olabe ku mukyala basooka kuba nga batandikirawo nze bwe ndowooza era bwe tuva nibwe tugenda tokoye bujema bw'abaana Lwaki oli mukambwe nnyo eri Nabirye? Ndabye okutta eddagala. Lirina buzibu ki? Ndi mulwaire. Oli bulwadde waki? Nze lwe ntambula e Nabirye yandoga. Amaziga kwemira baba mwenda kamuleete byamawulire nga mulambo gwange n'ogulyawo. Yoyo mukyala wange. Kamboya mwinduma. Wamusasula? Kukusinziira kwentegeragana twategeragana ne muzeeyi. Muzeeyi ki? Oyo wange. Ono? Omuzadde waffe. Asasula. Nooli. Omusawo wange yawonya mukazi wange. Nagendayo twagendayo abo. Era okusinza ngena muyita. Ndugenda ngena muyita ogenda wa Kambugu. Owa Kambugu. Nga gye baweera eno eddagala erimu.